Abe simbi omu kufuga nyambi febi enja ulo, mugwanga. Aba mbata andise doku kuruma, nti abalonzi baba kanda sente. Okusobola kubalonda, songa abalala, sente bazigaba, awatali kwebalirira. Abalondo lensasanya yensimbi mu byobufuzi. Bagamba nti embeera eno yenoonya ebyobufuzi mu ggwanga. Ng'abalina sente be balondebwa ate abatalina ge bakaba ge bakomba. Omuntu n'awaayo akalulu ke ku 2,000 n'awaayo akalulu ke ku mutwalo ne buguba mutwalo. N'omugaati gwe omusajja wenanga bwenkana olowooza mu myaka 5 ojjamu mutwalo. Bw'ofuna obukulembeze obuvudde mu bantu ofunye w'ofunira. Ku nkomerero services ne zibanga tezikola ki tezituuka mu bantu. Bano bagamba nti embeera eno yeenoonye n'ebitongole bya gavumenti era ng'ebimu biri mu buwambe obw'abantu abasa ssente mu bannabyabufuzi okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Tutunuulidde ebitongole nga Parliament, tutunuulidde ebitongole nga ebya local government, the district, the sub county, amagombolola and so on. Nago ne tugalaba nti gali mu buwambe kubanga gava ku mulamwa gwe galina okusavinga. Kyokka bano tebayatudde mannya g'abantu be bagamba nti baliko ebitongole bye baawamba okwenoonyeza ebyabwe. Abantu bano batiibwa, abantu bano bali mu bitongole bino naye ng'ekibabeezaayo ebintu bibiri ekisooka baagala kwekkusa. Bw'ozigatta n'ozigeraageranya ne sente z'ogenda okufuna ebbanga ly'onoomala mu kifo kino zivaayo ne batusekerera. Oli n'atugamba nti ekyamazima sente zetuteeka mu kalulu tezivaayo okuva ku musaala gwe tufuna. Balumiriza nti enkuze kudde jembe mu ggwanga ekimu ku bigireeta gwe musimbi omungi ogusiba mu byobufuzi. Ebitongole ebisinga obungi bifukamidde, ebitongole ebisinga obungi bikutte mu 2,000 nga n'asinza okukosebwa ye muntu wa wansi kubanga tafuna kyalibadde afuna. Kati baagala akakyoka ebyokulonda katandika okulondola ensasanya y'ensimbi mu bibiina by'obufuzi na wa jeziva. Jingo Francis, NTV, kusawemo.